Katandise. Yes. Banna Uganda mugamba ki? Abampagira. Byenkola. N'abali wamu. Ne foundation yange ya Plan White. Manyi mpita mu kusomozebwa kungi eri abantu batugenda kusanyusa buli omu. So many people come out, they were criticizing nga Brian ajja nnyo ku life ng'ayomba. Yes, mulimu abantu abamu nga mu butuufu tetujja kubalekera ebigambo okusinziira ku njogera gye boogera gye tuli. Bw'oba olina interest zo n'omuntu zibeere endala. Ate nze nabagamba nti buli omu alina kyakoze oba kyasobola okukolera eggwanga. Kola bibyo. We are too many. Kati eno video gwe ngenda okugiteerayo oba bwe ngenda okunnyonnyola be bantu abakyademeddemu, abalowooza nti ngenda kubanga mbayita oba ntuule nabo nteese nabo oba nkole kya. I told you this is my country, I'm free and entitled okwogera kyenjagala. Kati olwaleero mutuufu waliwo ekintu kugamba ekintu ekimazeeko amaanyi oba ekimazeeko amagezi. You wake up in the morning, ne bakuyita ku TV, instead of okuteesa ku bintu byo nga gwe ng'omuntu ozze ku Brian White. Gwe mukulu Nyakaana yenda kunnyonnyola ebintu biringa bisatu. Wali otuma Michael nzije ku meeting ekiwooteeri kyo kyagala kukugwira wali bye watandika neŋŋaana n'onsanga era nonyigiriza kwotosipa n'otwala sete zange n'oŋŋamba nyamba munnange nali nva kwoza mmotoka yange nenkuyamba wenna ng'okankana bino ebikonde bye baakukuba. Naye bw'oba nti obufumbo obwo bw'olimu omanyi kakati nze nali manyi nti abasajja ffe tuwasa, naye kati engeri gye baakuwasa kati ate ng'otandise kusiriwalira ku nze zemune tonsiriwalirako. Bw'oba obufumbo obwo bw'olimu ewa mukyalawo bukulemye gwe mukyala Nyakaana gwe kennyini gwe musajja kugamba nadda tekuyita musajja nyo ate mufumbo baakuwasa buwasa ng'odde ku nze omanyiire nze tujja kummanyiira. Abasajja baabawa ssente za NRM muziridde, temukyalina namuntu omukyayinza kwegeka luba kutambula kugenda nawe weyogeza ebintu ebitali mu magezi omanyiira. Wali onsanze wanga nina bendi simaya ntudde awo simaya mpunja bwenge simaya nkulya abantu bwenge simaya wona bwe mba siina impact gye nkoze well and good. Naye nze kyengenda okugamba mulimu abantu abali waffe okunjogerako, not a person like you. Kati gwe youth ogiraga impact ki? Kufumbirwa bakazi bakadde, kukuwasa buwaseje emyaka gy'olimu oli musajja mufumbo oli kunze otandise kusirwala busiriwazi bunaawe ovaayo ng'ogenda kugobeera meya waani kyosiriwalira ku bantu olwo lukankana ate ababakuba kitono kwekyo ekitwe. Naye nze munnange tompungiraungirako nsi wungira eri naako akasajjako kobadde nako mu studio zisaagala kummanyiira. Nze nagamba teri muntu waliwo abantu abali kuwaffe okunjogerako. I keep quiet. Nimanya nti ono omuntu alina kyakoledde eggwanga
yene bwayogera munnange nsobola okuwuliriza naye mulimu abantu besitasobola nakeera nca kusirika kati gwe nyakaana gwe omufumbo gwe emyaka gikweddeko wenna okankananga gundi gwe yagenda ku buko situddangamu kummanyiira toddangamu nakummanyiira bwe mba nagaana okumiitinga nze sinze nakolera sente ezizo tezikola muzange sisobola kumiitinga kubanga oli wansi mwalemererwa ensi yabalemaani kazi wamulimbalimba omufumbyefumby sima mukozesa woteri kibaganiridde owooza mbu olina sente tolina sente tolinaamu yadde olya kati obufumbo bukkuba kati omusajja omukulu nga gwe ofumbirwa otya kati munaawe ovuddeyo kuti era banange bannayinamwe oba tv mutusaasire abasajja abafumbiddwa obufumbirwa tebalina kutuula ku tv zaffe zeggwanga mbu bateeseza abavubuka kati bwavubuka ogenda bayigiriza ati kale nze obaka olowooza mbu simanyi I cannot explain my source of income akyegera bulungi it is okay naye ate kale my source of income emba sigisobodde ginnyonnyola nze income yange nkutteko nembaako kyendaga thani gwe ate atulaga nti omusajja omuvubuka oluvaamu agenda mu jimu alina kuwasa mukazi mukulu sebo ffe tetugenda kuwasa ffenna bashuga mami situddamu kunsiriwalirako ng'omanyira ngenda bagamba emirundi emeka gye najja sente ye bwe tuba mubwavu nga temutubuuza sente ntino sente zatubula tute lwaki etumala ozifuna lwemutumanyiira manyira ze toddamu kunsiriwalirako kisajja gwegwe jangu simanya biki nze woteri ennemeredde simanya jangu tukole nze mpataninga nawe nkumanyi mumulowooza nti omuntu bw'anaagaananga okwogera nammwe nga muddukira ku gundi ku mativi empaaka zendaalo njogere musimatutie tetugenda kubatya nze nali nyingiddeko nemwekyo ekifulu kwakyo nze gujowooza musimaya bwenge nali nyingiddeko mu kifulu kwakyo naawe ng'olina woteri naye mu bantu abebala abalina ssente munaawe weebala kikuwa ekifulu kwa kigenda kugwira oli wano nsiriwalirako siriwaza oyo omukazi gwozi toddamu kumumanyiira nsi sajja kikulu kiri awo kifumbirwa bufumbirwa nga nze toddamu kumumanyiira bwe mba nagaana okumiitinga sente sizizo kola ezizo ne mukazi wo oba mukazi wo sente zamukwako nga mwina muli awo nze toddamu kumumanyira tonteeka mu mboozi zo I will never meet you and I cannot meet you. Museveni bw'oba nti yakulema okuddamu okufera kati gwe gwamanyi chairman waawa simanya Museveni teyajja Kampala simanya kutweyanjulira agweyanjulira ngaani yeyanjulira abafere abawadde sente muzikozeemu ki siriwala kiri wano onkereramu ngaani nze mba nagaana okumiitinga mumubeere n'ekifulu kwakya nze siri muganda wo siri mwana wa taatawo nze sigenda kukkiriza abantu bannayuganda kujja waneeno ku makya mbu omuntu oddira entalo zoba oyagadde okulwana n'omuntu ne zigaana kati noyagala mbu onteeke wali eri onteeke mukundabisa nze naawe ze bakyandabisa ebyo nze sitya naawe ndi muvubuka muganda wange nze sirina kyentya kwogerako segedde so musajja gwo omukulu weebereremu osigale mu bufumbo bwo owaate nga bwotera okuwaata kuba byonna tubiwulire osimule n'okusimula nga bw'osimula olidde bulungi waata bulungi emmere bwe babanga banaatera okugoba mu bufumbo nze munneesiinaayo mwannyinaze mukulu agenda kuwasa kisegedde sitonoonya nsiinaayo mwannyinaze mukulu agenda kuwasa